Nemuliza mbizi. Ngolicha njyo kuga mchukula. Mujia kuwa la kisomi. Kifenda? Kisomo msila kwa kisomo kula chi. Gera. Wetuna abu tagera. Binji nye bigendo kula chi. Okuchuka. So, al-ilmu. Al-munafi lil-jahali. Muka teke daka kwa kulisa kasoka. Kunonya ilmu. Tujawu takulachi. Ngatoa kumanyoko. Okunonya okumanya. Siku chigambo chukukachino. Mubuli insonga yonna. Fabda abil ilmi. Qabla al-qawli wal-amali. So kunonya okumanya. Katonda bako vyo yogeda vyo otamanyi. Yadokola. Olaba abamo. Okumanya okumanya chikulu. Chechi kutwala okusalira munno nga tumanyi na byogenda kusoma ngo omusalira. Gwe noyimirira ku maiti ya munno n'omukuba empewo. Soko nonye era banange mwefeeko biki byoyina okusoma ngo osalira maiti. Ngende wa imam. Abamu mwefula abaswala ate kubyali bagano okuswala. Wikende wa imamu mga enti wallahi imamu simanyi bie tusomanga tusalira maiti. Nsawa babi tusomeseko. Okusinga wono imi ya kuso imi ya kumaiti ya gundi. Nobalaba funo bo salideko. Nenga bucho salia maiti kumi. Oba abiri. Tuwali wobi wali osomedeko. Wabulo imi ya obuchi. Buimirisi. Echifo choku gendo kukuba mune pe osoko no nyokolachi. Chechigambo ilmu ntichigazi. Chofula ni mchabu cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah yateka mwe bitwa al-masailul arba'a na yechi mukubyo yateka mu al-ilm wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyhi sallallahu alayhi wa sallam wa ma'rifatu dinil islam bil adilla mulimo kumanya Allah wo ni nabbi wo mumanye mutegere nokumanya dini yo busilamu eno mu butufu bwayo balime kutegerera abamu omulokola agenda nakunyweza mukasona n'abako byakubuuza nosoka onokozesa kumulimba limbamu bolange ebyobulimba biwedde kale kangende ebira tujja kogera ko nja kusettingira imam gwe yakusobola gwe tugenda kusettingira imam erange byonanga etwogeda ngeze wa imam gwe yakutusobolira gwe nawe fayo okumanya ku dini yongo osobola okunnyonnyola omuntu ku busiraamu waso munoonye okumanya mu bintu byonna kiri mu masailul arba'a era mu hadithi ya Anas ibn Malik yagaba nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ati talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimi okunoonya okumanya kyatteeka ku buli muki kubuli musilamu ngatolonze munti basajja na bachala abamu abami timwagala kusomesa bana babu wala dini yabwe mbera nibona musomesa atana abera imam tehajja maliriza afumbiddwa asome dini ya jikolechi ajitegire mutegede oyo mchala asome dini ye asobolo jitegira bwatajitegira te wabulabe nyo kubanga mama ya wangala naba nibise bisinga obunje waka mukitegede so al ilmu al munafi lil jahali akokeka kwa kuliza akasoka ilim okunonya ilmu okujjawo obutakola chi obutamanya buli wona anonya ilmu nojjawo obutamanya nadda ku kigambo ekyo kya la ilaha illa Allah ojja kuba oteredde insha Allah tujja kongereza ko kwakulizo bonna tujja bulaba wa barakallahu fikum tusaba Allah tugase nebyo era mukadde kano kennyini nenda kuyitira omukama wange ngateye mudiru da'wa ajje asomese abasiraamu insha Allah barakallahu fikum.